أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الله تموي وزنتي الذي أحيانا، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Bigambe byumbaka sallallahu alaihi wasallam yatuyigiriza nga obudde tubadde tukeseza natuyigiriza ebyokuwungeeza byokkeesa teyatulekerera awo tuwa mwaganya. Twebaza mukama waffe na kumusiima byaba atukoledde, tumusiima tumwebaza alhamdulillah rabbil alamin. Mukadde wafuna lesi hadisi eno ati tunasoma tumale ogiraba nti adh-dhikru aqiba as-salami min al-witr, ebigambo nabbi byayogeranga oluvannyuma lw'okwogera salaamu ng'ava mu witiri. Tukitegedde nti witiri agimaze ne salaamu yaayo assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Nabbi yayogererangawo ebigambo bino. روى الإمام النسائي بسند حسن عن عبد الرحمن ابن أبزة عن أبيه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر نبيانين وتريه أجسمر مسورة زنو بسبح اسم ربك الأعلى. Disi ndoza mutero okulya abaseeka nga bakola witiri nga basoma essula ezo. Witiri twagambye at least yalakameka satu, era akesooka nga agisomera musabbih isma rabbika al-a'la wa qul ya ayyuha al-kafirun wa qul huwa allahu ahad. Ezera kozitegede oluvannyuma olwa alhamdu era akesooka ku ssatu sabbih isma rabbika al-a'la, era akeyokubiri qul ya ayyuha al-kafirun, era akeyokusatu qul huwa allahu ahad. Wa kana yaqulu, yalinga ayogera idha sallama, bwe yabanga amaze essalaamu eya witiri سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس ثلاثا. ikigambo ekyo nga kyogera emirundi emeka. ويرفع صوته بالثالثة, ng'asitula eddoboozi lye ku kyokusatu. Ekyokusatu kiriddawo subhana, ekyo bimeka? Al-Malik bimeka? Al-Quddus bimeka? Ku bisatu kiriwa kyeyasitulirangako eddoboozi? Al-Quddus subhana al-Malik al-Quddus سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس. Ejjukidde akamu kaakati manye odifendinga nnyo ebintu byo kaakati obusiramu bwo obw'ennono. Bamuzeeyi ebintu ebyo baabisomanga, muzeeyi wo teyali imaamu, tewabiwulira baabisomanga. Kakati bw'obigattako obuyivu obwaliwo ebiseera ebyo ne omululu ogwaliwo ogw'okwagala okuyiga buli kimu, tebalina masomero mwe baali basobola kusomeseza abantu bintu ebyo ate nga imaani zirinnye.
bwe bavanga baganda wategedde nti omukisa gwe tufunye ne tukungana mu Ramadan tulina byogera akati tebereza seeka w'obudde obwo bwe yalinga avunulira banne ebintu bino yayinanga kubibasomesa ddi atya obuzibu bwe tufuna ffe abavubuka abaleero abasomye ku Luwarabu tulowooza nti ebintu nga bwe tubisoma bwe tubitegeera mu Luwarabu lwe tumanyi nti n'abatamanyi Luwarabu bwe basaanidde okukola ngaffe oba kitegedde olulimi Oluwarabu twakalutandika jjo wano jjo ku mulembe gwa Amini ng'abaana batandise okugenda okusoma ebweru naye ng'Obusiraamu bwajja dda mu 1844 ku mulembe gwa Amini n'atutwalako ebweru ne tutandika okusoma mu 7 awo 7 abaana bagenda okusomako ebweru batuleetere ku Luwarabu eddiini erimu Oluwarabu luno kati oluliwo kati zibiraali zitandika zibugembe zitandika zimasaka kabiji Katumu ze university zawa nembereberi ba Sheikh Muhammadu ne bakadde baabwe baseeka Semakula irimu etandikiriza kakati bali bakadde baffe basomesa oluvannyuma lw'esswala tewaliwo zikiri oluvannyuma lwa kino zikiri za kyama kituufu mu butuufu ye bwino omutuufu gwe basomesa naye nga batuleetera bwino ow'Abawarabu ku Bawarabu Abawarabu baalinga bakafiiri Oluwarabu lwabwe balutegera bulungi n'olwa Qur'ani naye kati babisudde mu musajja Omuganda nakabala wasuza otya nazzi kuno agaffeeyo talina lulimi lulala lwe yali awulidde okuggyako Oluganda lwe n'Oluzungu talumanyi Kiswahili talumanyi kakati ebigambo bijja nga bipya bamuyimaamu bafuna obudde obugaa nti kuno kazze okusaala bwe budde wano eswala ng'eringa ssomero eswala mu ssomero eswala mu ssomero ng'akadde kakufunyaako katandika okuga nze olwaleero nyina abasajja abakulu bemmanyi mu kibuga Mityana wallahi nga tasobola kutereeza adhikaari astaghfirullah zino zitasomanga tumaze أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وهذا سمعنا عن سؤالك وزيشي اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي ولا ينفع ذا الجد منك الجد الجد منك الجد منك خبر مقدم الجد مبتدا مؤخر ابن ميزو بيتيجي مبتدا مقدم مبتدا مؤخر فقام وليدا نتيجه مسيبه في الصلاه السمر مسوره ngabo ebudde bwakunganyizamu abasiramu n'abagaabi no tujja kubyogeranga mu lwatu nti musobole okubikola ki okubiyiga nibagezaako buli kayize ng'agezaako kateeka oluvannyuma lw'esswala wakwatidde abaki oba kutegedde muganda wange njagala osembere wano gye oli mutoolo oba oli mukiga nkusaba ku lwa Allah nyina kyenjagala okuyigamu njagala onkimira esswala bismillahi rahmani rahim gwe kinkime nga bwekimu yogera nnyo Allahu akbar ashhadu an la situla ku ddoboozi ebintu ebyenjagala bigende wano nyina byenjagala okuyigamu Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala falah Allahu akbar قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله kati muganda wange omuwedde bwasoma nti olulimi lw'eggwanga lye luyingira mu lulimi oluki luyingira mu Luwarabu n'omuganda baatyo n'omusoga olya nti olulimi lwe bamuzaaliramu
luyingira kinakugamba wano juzi nti Abaganda babagambanga gamba erinnya ly'Obusiraamu se gwe Abubakari. Omuganda n'agamba nti ompadde erinnya ki Abubakari naye n'agamba atya Bumbakari. Yavanga awo nga yakakasiza nti erinnya lye ate ery'Obusiraamu. Lwaki Oluganda afoosinga Oluwarabu okulwatula mu luki erinnya lyange maze okusiramuka bampadde erinnya nze Bumbakari naye nga tebamugambye nti Bumbakari tabangako Bumbakari ye Abubakari. Omulala asiramuka nti gwe nkuwadde lya Umar ogwani Bumari ngambye Umar Bumari naye namukadde wange wano Zakariya mungu yakamutwala Allah musasi nga Umaru amuyita Bumaru naye yali mukira Bumaru myaka ngaweza ngana ne Bumaru oya kakati Uthmani bamuyita ngawata Asumani oide kigamba kumpinga eriyo mu Bwarabu nga yakasiramuka n'omugamba nti nze Abubakari naga nze Bumbakari. Kati abasajja bali bakadde baffe Allah abasaasire mbeera zaffe baali basajja Baganda. Ono musajja Mukiga, ono musajja Mutoolo, ono musajja olidde golowooza Omutoolo bwayogera Oluganda mu bantu abali mu Luganda Omutoolo taliyo ne bagezaako odduukiriza akati bwe Luwarabu Oluganda ku Mutoolo Luwarabu ku Muganda ku Mukiga ku Muki era gwe byosoma ye Allah abikkirizaayo nga gwe bukkiriza eby'Omutoolo. Omusajja w'engulu bajja wano okukola owa poliisi bw'atuwa statement nga bwe yalabye emmotoka ekubye omwana. Message gye tutwala tetutwala lulimi. Ajja n'agamba nze abadde wano. Motoka aveeri motoka asobola okuva eri motoka aveeri speed mungi zikubo aveeri zikuba mwana bagwa muko zifa. Message gitwale omusonyi we grama kati namwe Allah abasiraamu be Uganda atwala message Oluwarabu n'alubalikira n'alugjamu olw'ekisa ekingi kyalina agada tutte message sijja kutwala lulimi lwamu ffenna nange ayogera batwala message. Kati ate osaasira muzeeyi kawali myaka kigane mabega ate osaasire ne kitaawe myaka 10 olwaleero bakyasa golowooza nyinza okusala nga Kidaisi nemba nemeddwa ate ggwe batwala message na juhudi naye ebyolulimi bakusonyiye dda ne bw'onosula mu kkulane ng'ogirumaaluma. Kati bamuzeeyi weewaawo baakola bye baakola naye basaasirwa era basonyiyibwa. Ejuhudi ezaaliwo Allah yatwalanga innamal a'mal yajjangamu enniya lulimi n'alusuula eri mwezi enkyamu mwe muvuddeyo kati olezano buli omu nga twanga ndisoma alhamdu enkyadda naye temusala lunaku kati obutabakaluubiriza buli omu asoma alhamdu yeeyo yagenda okwanjula ewaani nti ino gye nnina kati waliwo amawanga nga ennyukuta ezimu tegazirina. Abamu batugamba nti Sayyidina Bilal yawangaala omubaka sallallahu alaihi wasallam naye nga mulimu ennyukuta z'Oluwarabu ezamulema naye nga bamusonyiire nga bwe tusonyiwa abaawa ab'engulu. Ate naffe nga wayiza obw'engulu tosobola kulutereeza. Kati ennimi kyamagero kya Allah nga bwe yakikolera abantu naye ate olulimi leka lufuula ensonga wabula ensonga eri mu lulimi lyoba ojjamu. Allah kyaba yaga nti innamal a'mal binniyat nze emirimu nja kusinziira kuki buniya olulimi sijja kufaayo. Kakati gerageranya ekinyeebwa nga kiri mu kisusunku kyakyo oyagala kisusunku oba oyagala kinyeebwa kiri gw'olwaza bappa nojjamu ki olulimi n'okola ki. Kakati olulimi kyeki
Lulimi yes kigasa kiprotecting empeka eri oleke kuwumba oleke kujegana bw'oba olumanya alhamdulillah kiba kirungi aba tolumanyi jamu ki enniya y'empeka kati muzeeyi bw'abanga yaliwo emyaka 7 emabega yakola juhudi n'asobola okumanya nti wiitiri eyo ti hadiisi ya Nasaa'i wasahahahu nga yagimala ogitegeeza nti ntuufu al-Albani ey'ekikumi 1739 olidde ne hadiisi ey'olukumi 1712 bw'abanga omusajja oyo teyanyiikira ng'agiyigiriza abaana be mu ssomero ly'omuswala subhana al-maliki al-quddus subhana al-maliki al-quddus subhana al-maliki al-quddus teba success nene teba achievement nene muzeeyi aba tateebye kakati njagala ongambe nti musiramu uno yakasiramuka ti yajja kusaala kyama imaamu alitegeera ddi ensobi ye waliwo essomero amuyita atuule ngaawo abasomese ye gw'osomesezza yazzeeyo yasiramuse yamaze talya mbwa talya mbizi tanywa mwenge baasi ebisigadde aligenda akola ki gwolowooza esswala z'abantu okuva edda ntereevu nga zakatandikaawo jjojjojjuzi nga tusadde katemba wano mungi mwe temumulabye tugenda tugolola bugolozi enkindo eziri omwo esswala yonna yajjulwa nkindo ekitebe kitava ku kisenge ekiro wankindo omusajja omukulu yasitukanga oku tuba tuli mu kuziika awantu basajja abakulu bano ab'olugezigezi tasituse takimya esswala anti baga tusooka kusaala nga tasituka tayazenye tebiganye azandi bwebewaga alhamdulillah ereeterera lero bwe gutuuka ku bakazi abo be tutawulya abasaala mu kyama maama abakazi abasaala mu kyama omusajja wande muwulirako abasaala mu kyama buli omu yamanye tuuli bwalisembese wa mukama tuligenda okuleeta obuveera bw'esswala mu maaso ga Allah nga olabye obuveera nawe olikewunyiza kuwulundiwa nga kawandagala esswala zonna zigenda ziringa misumaali egiri mu kaveera manyi bw'ogula inki 6 mu kaveera kano akanono ogitwala naye nga gyonna gifulumyebwe giringa amannyo g'enjiri waliwo esswala omuntu alijjala akalakatana n'ekiveera ky'esswala naye nga zonna zifulumye ndi kikinize nnina ntwala mukama wange yamanyi abange akutulika asekerera okukyagaye nkutadde genda yakola juhudi oiri kale getulabye tubirabye mwete ate hadiisi esembayo ma yakulu man ataahu amrun yasurruhu au yakrahuhu omuntu singa aba alabye ekimusanyusa oba afunye ekimusanyusa biki byalina okwogera ye maawe bw'abanga ebimukosa bimunyiiza ayogera atya lwaki nabbi atagetinga ebintu ebyo kubanga enjogera za njawulo mu bantu oyinza okkafuwalira mu kikunyiiza oyinza okkafuwalira mu kikusanyusa kyava akuyigiriza by'onooyogera masala wane waffe mu Buganda omukazi nga yafunye ekimunyiizo abadde aseeredde Mungu namusasira n'atagwa naye mukaseerezi wali agamba atya akubawo egambo naye noga nti manna maama yayogedde baasi oba eggulu livuze neyekanga ayogera ekigambo kise omwe bwogera kigambo kyebugere akuba buli ggwanga n'eggambo lyalyo olidde oluusi kale ofunye ekikusanyusa omanya muntu bw'asanyuka alimba nze kino sikirabangako kiro y'ennyama gy'otalaba nkuje bakuwadde mukama nzijukidde katonda wa Isirayiri abantu boogera ebigambo nga bakyamuse togati ya Rabbi ono afiira ki tegamba
essanyu bweyisa singa ddala osanyusa oyogera oti tosanyuka mukadde wasira mukaswala kati oyogera oti omuntu bwasanyuka katonda nzijukidde nti looni yange eyiseemu mpozi agenda okufa bakutwalako ennyumba afunye katonda teyeerabira ate bw'afuna ekizibu nti nze katonda kyanjagaza nkubye omuggo kyanjagaza ampanzeeko eddusu okuwa n'eddusu ddi ate omuggo obwonna bukafiiri bwawano bwamunjogera ambiseeko akasubi lwaki kasubi siwulangiti zaali tezinnajja oba essuuka katonda bagaali bamukwata akwata kasubi alina eduniya eno yonna kalera olulagala ambiseeko olulagala tulina engeri gye tugendemu ebigambo byaffe mu ssanyu ne muki olidde omuntu ayinza okukubirawo akaluulu nalyoka ayogererawo naye bannaye katonda n'agabanga mulalu sagabanga mulalu bayita gabanga Museveni mulalu yamala gagaba gafula ne katonda agaba gafula astagfirullah tulina obukafiiri ku nnimi naye nga twabusikira ku bamaama baffe bajjajjaffe bwe yabanga asanyuse n'alyoka aleeta lubaale bwe bayitanga dungu ayizze kikiki dungu ayizze dungu yabanga lubaale kuba buli lubaale mukasa wa nnyanja mukasa alina ebintu weevi ministries yasambisa abiri yagaba abalongo era omuganda bwe yasanyukanga ennyo ng'agabweza mwenna mwakikwata okusinga n'esalamu omuganda wo omulabira nti weza wamukasa waifunya abalongo ate bakyogereraawo kiita ndabafunye naligambye obweza avaayo ddi kigambo kya ssanyu asanyuse bamuwadde balongo ani amuwadde mukasa si masanyu gafono bwe kiba kyakulya ng'akifunye yagenze kuyigga oba agudde ku butiko bakoze ekibwavuga nti bannaye mwategedde nti ddungu oyo akola ku minisitule yakuyigga oyo kibuuka omumbaale olubaale kitegeeza ebbanga owulidde lubaale ebbanga kati kibuuka ye bwe wabanga w'entalo ng'alwanira mu bbanga oba muli awo ng'alinga zimalayika ekibuka mumbaale iwa mubanga olinayo olubaale kyomulala kiwanuka oyo kiwanuka yali wamutawaana yagiranga muladumbu ajjala ennyondo era bw'agyeba akuba ennyumba n'akuba n'ente ne zifa awanuse waggulu eyo era muganda omutuufu akugamba nti yajja wamala okukuba wabawo ennyondo n'enkoko mwali mukiwulireko ajja n'ennyondo ajja n'enkoko oyo kiwanuka bwanyiiga ate ye musisi anenyugumya n'ensi eno nekola ki temumanyi bantu bannakani omusiraamu oteeka okubaako bamalayika bomanya 10 bangi naye omayako 10 kati omuganda omutuufu oteeka okubaako balubaale bomanya 10 musoke anywa enkuba edda batugambanga nti awo ali awo alabika asimbye kuwamala n'asimba ne ku Nnamakondwe mumwegendereza obusiro bwali bungi nnyo abamuvuze batutiisatiisa mumwegendereza ali awo wasimbye anywa musoke era bwe baganga nti musooka atuyambye ebadde mbi yakola fissama kati mwe mutegedde ki ensi mugiyiseemu la musokeyo tomumanyi tomanyi kakati kwoteeka buno obulala bunamba gaabo kawagga bukibu seggulugane obunawo gye buli eri wansi naye bajjamu buki zino enkondo ate mbasomesemu kakati nabuzaana temumanyi banabuzaana abo maama babimanyi bakuba basiramuka muzina mpola mpola kuba bibyo bakuliddemu emabega eyo yonna babimanyi
naffe tugenda tumanyako obusamambiro. Kaakati bw'oba osanyuse oba ofunye ekikunyiiza, nabbi yayogeranga ki? Rawa Ibn Majah agamba wahuwa nga naye hasanun bishawahidihi, hadisi eri hasan kulwe obujulizi bungi obujja bugiwagira. أن عائشة رضي الله عنها قالت كان يلي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى ويبان قال ما يحب ekintu ng'awulira akyagala kyalabi kyassanyu qala ng'agamba bigambo bino alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu ssalihatu, Allah mwebaza oyo w'ensusso ekyengera kye bini'matihi tatimmu ssalihatu, mu kyengera ky'abaakuwadde Allah jalla jalaalu kw'osinziira ate n'okolera ebirungi ebiyitirivu. Owulidde, oyinza okumpa ennyama neŋŋamba masha Allah, ate ku nnyama eyo oba kasukaali kompadde ate nenzijuulirizaako nange ebirungi ebirala nimpa fulani nanywako. Wakati mu byengera bye ate ebirungi naffe kwe tusinzira okukola ki? Ebirungi ebiyitirivu bye tukola tubikola ate tuyimiridde ku biki? Ku birungi byatuwa. Ebirungi byatuwa ate naffe kwe tutopinga ne tukola ebirungi ebikoze eki ebiddiridde. Allah akuwadde obazizza emmere, olusuku ni lukusanyusa. Alhamdulillah alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Bino byampadde ebyengera ate ebirungi ebiri ku bino ate nabyo nfaafa. Ono n'omwana asibuluka, ono n'omwana asiyaki, ono n'omwana n'omujjanjaba kuki ebyengera Allah byenkumuliitu gyatuwa kwe tuyimirira ate naffe ne tujjuuliriza ebirungi ebyaffe akitukolera ne tusinzira ku kyatukoledde ne tukolera abalala ate n'akitubalira. Oba okitegedde? Wa idha ra'a ma yakrahu, bwe yalabanga ekintu ekibi ekitamwa qala ng'agamba alhamdulillahi ala kulli halin, Allah yeebazibwa mu ngeri ze zonna. Tumwebaza mu kirungi ne mu kibi tumwebaza. Kati ekibi ekyo bw'oyogera bw'otyo Allah akuwonya obubi obukirimu ate n'akuwa obulungi obukola ki? Oba okutegedde? Olwaleero korona ku dduwa zino ebbiri asaana ki? Atusanyusa? Kati ayagala okumuyitako ffenna kinyiizo ogamba bugayi nti alhamdulillahi ala kulli hal. Mu ngeri zonna tulina kwebaza Mukama. Allah bwe tulina okwebaza. Allah ajja kuddira ebibi ebiri muno abikutaase ate mwana wattu tulowooza nti muli birungi mu bibi. Oba okitegedde? Olwaleero waliwo abafunidde mu korona abayitirivu. Oba okitegedde? Omusajja yali kuleetedde obuwuka, korona yamusibirayo, yali badde akugula malaaya ng'oli mulamu olejjesa ku luguudo, abadde agenda okutta tomuyiseeko nga musibiddeyo tafulumye. Kibi oba kirungi? Ebirungi ebiri mu korona buli omu ayinza otuwaayo kimu. Isa kiki ky'olabe mu korona ekirungi? Kale ebibi okusibira waka ekyo nkyonkyuma kikumalidde, eddembe lye baalitemyeko. Agambye kiyambyeko abasiraamu okusaala esswala mu biseera byazo. Abasiraamu bafunye obudde basaala, obudde bungi bawuliriza ne ku lirimu. Owulidde? Ate ebibi ofunyemungi abakazi kutuvuma waka awaka watenyigiriza mwazimba amayumba gammwe mugasulemu mbadde temugasulamu, ekyo kibi. Abaana bammwe babadde tebabamanyi mugenda kudduka, kibi nnyo. Omwana afunyemu oba batafunyemu ategedde taata we
oli wa taxi agera kudduka yegera kyo abale kati bakwetegereza yaka tata yafaanana tata gundi batandise okukutegeera tata yafaanana maama bulijjo awadde kati abantu boyinza okuba oyigiriziddwa naye nga bali wansi bakoze eki bafunyemu. Tewali kibi kyonna zinyiza okufa oba kitaawo naafa kibi nnyo kujjako ng'abadde mwavu. Kitaawo okufa kibi nnyo ayogera amazima kibi nnyo. Afudde ekibanja bakikuwadde bayitwena woolima tokaabanga olinamu ekitubi ate otyayi bagangane alla emuzeeyi yalwa nawo wanuwadde mmwanyi abadde agire ddala kibi nnyo okufa. ogenda okulanga muzeeyi nga muzeeyi naye aluddewo abadde alina ekimotoka kiri awo mumugamba kikule nti motoka yange ebyapa bituulidde kakali mutandisa obitematema kibi nnyo. Yogera amazima muyimaani muli bubi oba oyagala okitegeera gwefe omwana wo olabe bw'anaacacanja bebiri omusajja ayinza okugoba ewaka oli mukazi nga takulabamu kyamugaso n'ogenda ng'okaaba ndesezza abaana bange kale oba wakajera omusajja n'akulonda ate akulonza otuula mu maaso obadde ku piki mabega kati otuula mu maaso bakulengera na bulengezi kibi nnyo. Emeka abakazi ababadde bannamwandu nga bakaaba babba baabwe baafudde abazira kisa ne babawasa n'ava mu nnyumba ey'ettaka n'ayingira gye. Emikisa giri mu bintu ebirungi na biki. Kakati buli lw'osoma kino Allah ebibi ebiri mu kintu ekyo abikola gye. Ebibi ebiri mu kibi Allah abikutaaza naye ebirungi ebyazize n'ekibi Allah abikuwa. Lwaki? Kubanga oddukidde gyali tuli ffenna. Kale tuyige edduwa eyo alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu ssalihaati. Ebyengera byatuwa ate naffe enkuyanja y'ebirungi tukolera ate alhamdulillahi ala kulli haal. Bintu bitono nnyo mu kifo ky'okukyacanca n'ogaa nti kino nze sikirabangaku. Omwana ampadde kilo z'omuceere mu kusiibuluka 10 ate nanteraku n'essukaali n'enduulu n'olasa. Kale tugayigayo ebintu bino bayina yadayi Ramadan ebirina okubeerawo nga Ramadan ejja. Topiki gye twalisookeddeko naye nayo obudde tebunnayita nnyo alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabihi wa man ihtada bihudahu amma ba'd. Atugamba bakadde baffe bano ababiri mu kitabo kitulimu batugamba nti fanasihati lilmuslimina jami'an namira abasiraamu bonna an yattaqu llaha jalla jalaaluhu oba jalla waala bati Allah oyo ow'ekitiibwa omugulumivu wa yastaqbilu shahrahum al'azim bitawbatin sadiqatin min jami'i dhunubi baanirize omwezi guno ogw'ekitiibwa nga bakolera ddala tawba ezannamaddala min jami'i dhunubi ku mazambi gonna ge tukola ki getuzze twevulugamu omwaka guno twevuluze tuli bakyafu tuliko amazambi. Omwezi guno guzze abasiraamu nga tulamira tugwanirize n'obumalirivu bw'okukola tawba eziri sadiqa ezannamaddala ezasikyaddira ebyo byenkoze bimaze ayi Allah nsaasira. Wa yatafaqahu fi dinihim bafube okufisa akadde bakenkuke mu ddiini yaabwe. Alfiqhu ye muntu okugenda ayiga akenkuke ekintu. Alfaqihu ye muntu omukenkufu. Agamba nti abasiraamu esizoni yaffe zze tuweeyo obudde mu budde bwaffe bwe tulina Allah obungi bwe yatuwa tumufiisizeeyo akadde tukuguke mu ddiini tukole ebintu by'obusiraamu ala basiira nga tusinziira kumanya. Tukole ebintu by'obusiraamu nga situbikoppa bukoppi kubanga abaana abatulaba nga tukola bakoppako ffe. Ffe twalaba bakadde baffe bangi Allah abasaasira abaliwo emirembe egyo ne tubakoppako ebintu bingi
naye wallahi nga tetubitegeera wabula tukoze eki abalina ku myaka emikuluko mukimanyi nti twakubanga amataali siwe kirisha naye nga amataali getukuba ennyimba zetuyimba za luwarabu swalli ya rabbi alama bismuhu waha wa yasin olumala ne gatandika twasooka nga khalifa omukulembeze oli akulembera oluyimba siwe kiri asooka n'abateeka mu mudu ebalaga nti ndeeta sallallahu ala muhammad bwe mukaddima wasallim ogumundi gumu sunna sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad mirundi eki oyo khalifa omutendeka tabasimbulawo naga sallu ya rabbil alamin ismu'u abasajja abakulu batandika okwetereza bamama ne betereza tukoppa bukopi nakaddamu nga n'olukalu kwawerekedde nga n'omutwe gumu nibaga nti khalifa salla ala nabi oyo nno khalifa olwo bamutongoza nti abakitegeera kitandise okubayingira mwe temulabye busiraamu mulabye ebidongo tetweyagalira mukumma muno bamaama obululu eri ne bulasa ekidaala kyaffe bakikutuddemu emirundi 3 batali basiraamu bali bweru ku butebe ate tezaali nga bwenjebi zaali basima binnya bititi ne batula kuli abamaama bali eri babawudzemu nenankani bitansa abasajja eno tuli muhadara irimu ebeero bwekubamba kyala bwekubere mubatali basiraamu abawano wakati bagifuna mu bujjuvu eringa spray abawano bebafuuyidde wano bali bafuna buwowowo mwemufuna kaddala olwo nno omugenyi omukulu atudde ku mufaliso emifaliso gyakajja agulina ku kyalo gwe gutambula buli mukolo gwe guli mobile kuba guli portable abalala balina gyaki lwanyo iseka tola ku lwanyo bandingwakulya nomufaliso bakutadde bali ku hadhara ensuuka zivudde yali zaali nga nnyingi twasubanga mu mbugo ezisuuka nazo za mikolo kakati bamaama badidde boarding zaabwe ezirima bazolekeza waggulu ze tenti mwemulabye eki ezo ze tenti abatunda soda bali bali naye nga soda kureti bagiina erimu mubisi oyite obuyuki buzungazunga okuba avoidinga baddira akalagala ne bakasuulamu akasoggo enjuki ezanyere kasoggo kalubanga kikkubi okubya ettaali okwoye n'ogenda opena omansaka mangi ali esoda olwo kagenda okufubutuka owa mudundu yetereza malawaasi mucapu muceke kya mutaŋŋanya kalifa ayimiridde tewali mizindaalo bintu byaffe byonna bya kinnansi oyidde kakati bamaama ne balyoka sheekh olwo amazoga nti buli lwe wenyeenya okwenyeenya kwo gakungumuka ng'ensenene ezibadde kuki amazaabi gakungumuka ng'ensenene eziba mu ssanja oba ku mumwanyi akasana kaaseeko bamaama ne bagaa tugaleka wano bamaama nga bakyali bawala omwana amutawaanye ono agere omwana ono ya ibaada asooka n'amussa oba akaaba n'akaaba akyagenda ku mulimu gwa Allah la ilaha illa Allah Allah n'abeera ku arshi n'alaba umma bwenyeenya olwo baseeka nabo irimu gye basomesa giriyo obunyonyi obuli omu kaliro kebbali bali eri bwe mwakimanga eswala tugenda kusala ab'amatali nga tebasaala olwo bagenza okuleega twajemerwa eti obusiraamu nga tewali bid'a tebinnajja tetubiwuliranga nako umma yonna sunna buli kyetukola sunna kakati bano bakalifa bano ab'ekyanga kyange abazikira nga sibeekyanga bwe mwabikopa mu bazungu ebyokwebuusabuusa nga bazikira bateeka olugalo olusajja mu kifuba zino enkazi ne ziwujja ekifuba bakalifa mpola mpola kintu kyakuseeneekerivu kati awo libalika
kiwedde oyinaaga nti inna allaha wa malaikata ayagala okutiriza embeera ogwo mubala yali simanyi nti na aya ya Quran wallahi nkuze simanyi nti aya ya Quran olina kati sheekhu omukulu naga inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya oyo namanye ennyalwawo ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima au nawe wa ekitala niwe amayego n'amala ebirundi esatu nakati yannange nga tumaze okutenda ku mutanda obudde nga bwe bufaanagana abakazi bateefu abatali basiraamu bateefu awatali musiraamu kyavanga nange ensiraamu si ku kino kyendabye oyo asiramu kaji olowooza si ku kino kyendabye olwo tugenda okuzzaako ensaniya bataano nga tituliira ddala ebyayye kakati wa yatafakkahu fi dinihim tuyige eddiini yaffe kakati waabangawo okutusoomooza bataata baffe okututwala okutusoma eddiini abamu basinziranga ku mikolo egyo nga baseeka babuulira taata nayegomba naye azaala omwana alinga seeka gundi twalabiranga baseeka kamuligeya bakyali bavubuka basheekhe embogo basheekhe abo bonna abakulu abafudde abo baseeka bwana abaakuno okwaffe baseeka bulega olaba baseeka noga ya rabbi waliwo seeka mukongo erigimu yonna etekwakwa mu ttaka nga naffe bwe tugenda baseeka buli omu ate ekyomukusa omulungi nga buli omu oluusi irimu agikoppa ku munne teyalinga kuvumagana kakati seeka ono bwe yabuuliranga irimu eno banne bonna ku olwo ne bagikola ki ne bagiyiga kati bwemawuledi buno obutonotono muva ku ya district kati buli obutonotono buli obwettwale irimu gye bajja egindi waliwo irimu wabangawo mawuledi eya district wabawo mawuledi eya Uganda ezo nazigendako nnyo Abdulsamad lwe yajja wano twagenda twasulayo tutambula mu kibuga omulundi wakwasooka okunya naye Kampala tutambula mu kibuga omwo tudde eri tulinda Abdulbasir ajja yali international subhanallah twasula mu mpaka za Qur'an aba Umar Dumba badafara musajja nasoma Qur'an wali Qur'an yaliwo buddo bwa Abdulbasir nga yakunyenya luba wati yasinga kuba gwayi mulembe nga guno gwenjaga yewali odekwa kumala kuteeka wayatafakahu fi ddiini mu Ramadani abantu mukusome ku ddiini yammwe edde eddarasa zaabangawo mu mizikiti baseeka kulumba bajjanga ne batusomera ne batusomesa ne tubeera mizikiti atayagala kusoma eke wayataallamu bayige ahkaama sawmihim amateeka agakwatagana ku kusiiba kwabwe oleke kumala gasiiba gafula wa ahkaamu qiyamihim bayige amateeka g'okuyimirira kwabwe mu taraweehe oleke kumala gasaala n'agamba liqawli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kuba nabbi yagamba man yuridillahu bihi khayran Allah gwaba ayagaliza obulungi mu nsi muno yufaqihuhu fi ddiini amufuula omukugu mu ddiini ye obukugu si bwakusoma wabula owuliriza abakugu naawe n'ofuuka omukugu olw'okuba abosomyeko baki bakugu okuguka okiyize nti okukola bwoti n'okikolera mu layini entuufu olwofu okuguse mu ekyo abantu edda irimu tebakisomanga katiiti y'amasomero munaabwe yabasomesanga bamuzeeyi basomesanga abaana baabwe ku byoto wakoppanga kya munno naawe n'okitwala n'ogenda olwofuuse sheefu kale bakuguke mu ddiini yaabwe ku lw'okubanga obusiraamu bulikomendinga omuntu okuyiga ate ebyokuyiga naddala eddiini yo oba Allah akwagaliza obulungi kuba ogenda okukola ekintu nga bwe kyali etagisiza walqawli nabii saa sallam annabbi yagamba idha dakhala bwekuba kuyingidde ramadanu mwezi gwa ramadan futihati jiggulibwa abwaabu ljanna emiryango gy'ejjana wa ghulliqati ne jiggalwa abwaabu nnaari emiryango gyaki wa sulsilati shayatinu sitaani ne baziteeka ku mpingu oba ku njegere owulidde obujulizi bw'ekintu ekyo kwe kulaba omuntu nga mu ramadani wabaawo embeera gy'olaba eri mu bantu etabeerawo bulijjo
imani zirinya kusaddaka kuyitirira kusoma Qur'an kuyitirira emizikiti ne gijjula olidde kabonero akalaga tuwaliwo embeera etali ya bulijjo hadisi ezo zombiri yesoose n'eno ziri mu Bukhari ولقول النبي صلى الله عليه وسلم النبي أقام إذا كان أول ليلة من رمضان بودويرا إكليك سوك رمضان فتحت يجيقل وأبواب الجنة يملان الجنة وغلقت يجيقل وأبواب جهنم يملان جهنم اكتجزين سكاتين تيفو وصفدت الشياطين ستان نزتيك وكم بينغو وكم يجري وينادي مناد ومكوزا كوولا يا باغي الخير أقبل أيقال بليونوك باكا كالونجي كاكولا بويبودي ستوكرامو eno season ya kukola biki birungi omukowoza akola waya baghi ya sharri aksir ayagala okukola ebikyamu weesaleyo kendeeza bino ebiseera byakweyunira kukola ki walillahi Allah alina utaqa'u minan nari abantu bagenda okuta okujja mu muliro oba okutegedde ebyabyogera ddi ekiri ekisooka mu mwezi gwa Ramadan ekiri ekyayise sitaani zisibiddwa jahannama emilyango giggaddwa mu kiri ekisooka omukowooza akoowola buli ayagala ekirungi sizoni ezze eyettanira okukola ebirungi sizoni alyeyo ayita nga bano abagamba obutumukole naye fe tetumuwulira aba ayita eri sizoni abagala ebirungi sizoni etuuse mu kiro ekikola ki gw'abadde ayagala okukola ebibi kendeeza jamu amanda ow'ebirungi teekamu amanda amapya yesizo lwaki walillahi Allah alina utaqa'u minan nari ekibinja kyagenda okujjawa fuba okulabanga obeera mu kiki mu kikunso ekyo ekibinja ekyo sizoni ezze buli Ramadan wabaawo abakola ki abateebwa okuva mu muliro wadhalika ekyenno kibeerawo walillahi wataqa'u minan nari wadhalika kulla yawmin buli lunaku hadisi rawahu Tirmidhi buli lunaku Allah abaako bakola ki buli kiro wabaawo gurupu gyakola ki eyali emaze okubeera nga amannya gayo gamaze okukakata luddawa muliro olidde season ezze ng'olwaleero bagamba nti abasibe abalina obusango obutonotono nga korona bazze mujje omujjuzo mu makomera abo bateebwe makomera gati walwana nti wakwata kaana kawala nti wadde obuza emyaka emekadi esatu kugenda tugenda kuteekamu abapya kati neeri season wejja buli kiro wabaawo abateebwa fuba okulaba nga Ramadan eno tekuyitako nga toteereddwa okyasigadde mu kkomera tunaavaayo mulyo kyovaaga nti Aisha radiyallahu anha mama wafe abuuza ba nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi Laylatul Qadr bwenjiraba njogere ki Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa ay Allah oli musonyi bwe mbanga ddala mu butuufu baali bantadde kunywa egibayita yebatya eri luzira bwe mbanga nali luzira faafa anni banzijeyo ku luno ebizikiri kuba toyinza kumanya gyogwa olidde kakati buli kiro Allah ayimbula omukowoze yaakowoola abanga abaagala ebirungi season ow'ebibi kendeeza oba biviireko ddala kyova subhanallah Allah yamanyi kyeyateeka mu Ramadan nanywa sigala ogenda okumulaba amusiibulukukirako omusiibulukusi temubalaba wanti wali wanywa ku sigala asiibulukukirako omusiibulukate kati lwaki okunywa misala nti anasiibi n'ow'omwenge tuwula abantu balajjana nti omwenge tekukyatambula abasiraamu basiiba balesi tebakyanywa owulidde oli waaba gwamuyingira bulungi nga mudminu nga gwamukwata bulungi addicted agunywa ku ddaaku ajeereye ku ddaaku ate mpola
ne banne bamugamba nti yipa abantu banyedde omwenge ate nga basiraamu mbu tegutambula abasiraamu batandise okusiiba ate gunaagenda isa ompangisa nga yali musiraamu mulungi aba asenguka naye irabira okuwera ennyumba ngenda ojjira nga ndaba obucupa oba yali abukunganya butwa oba bwali bubwe mwali sikulamu kakati anna وكان يقول النبي صلى الله عليه وسلم يا جامبا عن النبي أتاكم شهر رمضان أتاكم قبل جد شهر رمضان وموز رمضان شهر بركة وموز وجدتي يغشاكم الله فيه الله جند كوبا كراتي kubabika ekisaki okusasira kwe birugendo kula subhanallah abantu bagamba sekankata nsibulirayo abantu 10 sekankata nkolera bwoti byona baddeyo mu kyalo nkusibula basiyana sekankata abanaku nkusibulirayo batano tuga ya rabbi ehozo kwisanga wanwali watafu awaniko mkono tumuwe kokora vigira abantu bakaba lokayira abantu bagaba kikikiri mu dunia kati bagaba ngo webuze gwokozo utya yasina kinga babamba buwe sikibi bwebera wakuwe ne nawe bini amati yita timu akokofunye kuokolera nawe ate ebirala wizo kuwafunye kilo 2 ya gavumenti ngaweza mabwana niba gwe bakuwadde nti ye eta ikikopo nkuserereko nawe kuchengera ate kote kokolere ja Allah nire agandi anze bampa buwi mutiriku kakutia kan kucheba kuwadde kokolere biki nagamba ati Allah agenda kubagira ki ababisi abakiriza ekisaki emikisa ji wayanzilu rahma Allah agenda asizaki mwezi kubajidde Allah agenda kubabutikiza ababiki ekisaki ababiki rahma wayahutta alkhataya agenda kubakola ki amazambi agenda gabajjako kugabatikulako agenda gabasimulako wayastajibu du'a omwezi guno gulimu okwanukula ki era bamuzeeyi baffe wetukulidde bo bali bakimanyi kyovula bango mwezi guno aya zonna zikwatagana mu Qur'ani ez'okusiiba zikomekereza na dua wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha falyastajibu li bagambe banyanukule basiibe waliyu'minu bi nabakoleke nga abakkiriza imana wa ihtisaba nange kibakolere aya eyo eri wakati wa aya za kusiiba yajja ne yekiikamu aya y'okusaba yajja ne yekiikamu aya z'okusiiba wakati esaba sahaba bamanya nti omwezi gwa dduwa nti ate ekyo mu Uganda tobuuza sirba bwana nti eyo yaddi bazigabananga bugabanyi bakuziniza bannabida bategeera obusiraamu ya rabbi akali bakuuza kati bannange mwezi gwa dduwa shahru dduwa agogeddeko mubaka ndiye eyo yaddi enkola ye yalinga enfu naye ng'enteeka mu nkola yakuna ate kati eyo tumerekanye neya hadisi ate muzitabudde nga baddamu bakola olukalala oluki imamu kakati akati gwe ekyengabi eyeebeerewo ku jumaa oluva mu jumaa kakati yayisa kati gweyo yaddi nga ekibatawaanya tayi mutebo ennaku zonna bazigabanye akalo kamugenda mutukozesa ensobi edduwa 5 ne zibeera ku muntu olunaku nga tulina okugenda wa marhamu gundi tulina okugenda wa marhamu gundi ekintu kikole nga ne beetala eggaali ne zibanga eggadi lumukubano gwange wennaamaŋŋamba bisiguno omwezi ze sigutegeera imamu guno sigutegeera sikutagutegeera ntamanyi wabula taajjuban guno gwayisije nyina edduwa 7 olunaku olwo noonya gwengabirako sibula bonna baabatutte zasibaganye nakasiba
abaseeka bali nemuga akajogera zikola otya nja kutetenkanya waliwo ye kusaawa 8 yajja kizivaamu awo buli saawa dduwa nalondamu ensava wanaasibulukukira mubamu enseenene zino nabanga akaseere zino ziri kulunkalu kulumbisi newabaawo ate neene kibazzi nalondamu kibazzi nagandi njagerwa amala ebuguli gyenja okusibulukukira kati zino mutegeke temutawanna kutegeka byakusibuka nze nja kugira ki mujja kunfuna entambula awo entambula bategeza asabe entambula kinyana mpindi kakati ate ewagundi ewo sijja kulyawo naye nja kugambawo omwana banteeremu ennanka yange kuba nawo tebafumba bubi byakuddaako abasajja ebintu byabwe nga batamuna ate bumukwano sebino ng'ebyaffe waliwo seeka bakuyita okugenda kuddwa ne bweraliikirira okulya ew'omusiraamu akuyise bajja kuwa obutwa bali nga tebali muslimu ahul muslim balina obusiraamu kakati agambye wa yastajibu duha omwezi guno baanukula ki era basahaba ne bagamba nti kiki okusiba bakuyitidde bati sibakkiriza Allah agambe falyastajibu li banyanukula omulanga twagwanukudde twasiibe waliyuminu bi banzikirize muyinza okusula nga toli mukkiriza al-Fatiha kati oba ojja osooba tomanyi kusoma Luganda baseeka amanya agakyusa agawandiika mu Luwarabu Luganda asobole okukola ki mukwanguwa wadde wandisa abantu bameka nti 15 abo bangi tugenda jamu abakulu ojja mutaata nejjajja nesenga mwanyuka akujjukiza ali ate muganda watugundi nti ababaganya oza bagenze ne bagenda ku kidiiri waljamii almuslimina muslimat walqaba mu'minina alahya minhum alfatiha rawa pawle bagenda من مشارق الأرض أخرجنا جديرة جديرة مشارق الأرض ومغاربها أكرا ونبالي كانغا مكيندا تيري مسلم واتسيقام رمضان أيا تيري ترافيكي جام كاكاتي ناغام نتي فأروا الله من أنفسكم خيرا الله ممراجم ميوجا mwinti mukyusiza mwagadde okukola mu Ramadani muno buli kika kyakiki subhanallah Allah mukimulage nti buli kirungi mukola ki mufaayo lwaki kubanga wallahi abasajja balinze sibatenda basobya naffe tulina bye tusobezza nisaba Allah basaasire naffe atusaasire basaddaka basoma kye bayita Qur'ani waliro obuuza omusiraamu akasoma mu mmeka sina budde korona nga yatusibira wakanti balina byonjagazi bali basoma Qur'ani Allahu akbar bakola fa inna ash-shaqiyyu omuntu omukyamu man hurima fihi rahmatullah gwe bawandiikako mu kitabo kye nti aliba mukyamu oyo yava mu Ramadani nga Allah amumye okusaasira Ramadani kuyita kiitya nga tebakutadde ku kideeri kya rahma ng'omanya nti gwe baakuwandiikako mu butonde bw'eri nga tonnajja ku nsi nti oli shaqiyo ova otya mu sizoni muno nga Allah takusaasidde nga talina dduwa ya muntu gy'aleka bweru nga sizoni yakujja bantu mu miriro ova otya mu Ramadani nga oli shaqiyo nnyo oba okutegedde agasaari'u mwanguyire ila alkhairati buli bwe muwulidde kye bayita kalungi buli gy'owulidde gye bayita nti kano kalungi kusaddaaka abasaddaaka taraweehe baazisaala ate nga batambula ffe twasaalanga taraweehe nga tuli bato ng'omuzikiti wano gwaliwo gumu naye nga tutambula kiro embwa ziri mu kkubo tuzityamuyita mu bibirabira agenda okusaala mu ttawuni ensi nga tennabakolaki naye nga ne mukadde waakuwaayo ndi mugende musaale tarawih naye nga nze we natira omusajja gwe bayita Abu Mayanja Allah amusaasire Abu Mayanja abeeranga Nambaale naye twagendanga okutuuka ku taraweehe obudde obudda mirembe gya miiri Abu Mayanja ne famire ye nga baatuuse dda mu muzikiti
minisita gwe nalaba omuntu omusiraamu budde obwo bajje bali abalala simanyi ng'ettarawuya temuyitako ne famire ye baatuuse dda ne tumala okugisaala n'abateekamu ate nga wala nambaala ku mityanawo nga tewali muziki nawulidde ne tusaala ettarawuya yaffe eri zesizini ezammwe 23 era nga ne bayimamu baffe baaba owulira wala baali bakugu olumala bisimi kigamba alhamdu ekyo kiwulirira muli aya zonna toyinza kumanya nti na aya neekomi wabula owulira wala eyo madda bagijjayo amin ate okuva waggulu eyo kuyingira alhamdu awo kulu wallahu ahadu togandisoma baba ate nga tiriagamba mundi ndisome bubi oyo beba ulama betulina ebula abaana baliro bavuma ebijje twali bashiya abashiya bebatasabira basahaba basabirwa mu juma basabira ku nakale ya rabbi yinzo givaamu nga tosabidde bakulu ne mudduwa waneza abafu wanu nawo nda basahaba tubajjayo ne bannabbiyu ne tubajjayo ayya obudde obwo weegomba obusiraamu bwati bwali mugamba munnondi kikyosoma ekifu naye kati olwaleero bw'oyita byonna bye baasoma abaana babitunulemu olwaleero ekyo kifu n'ekyo kifu nekino kifu ako kituufu naye mwakikola bubi ekyo kituufu naye enkola yakyo abaana nga bayuzaayuza bano baasoma sajali nekyeyaseggula nagana nali nkise n'ekyo kiramu netegereza osaaka n'abasawo kati kakati bano babaaga mitima kaagambye ate abamanyi ebiramu tebabikola abali bamanyi ebifu byabwe nga babikola kakati n'agamba tusaba Allah atulage hidaya n'agamba nti wabtaidu mwesambe anisayiati okola ebiki oyakulu sallallahu alaihi wasallam mbaka yagamba man swama omuntu baalisiiba ramadana mwezi kwa ramadana imanan ng'asoose kuba mukkiriza wa ihtisaba ate ng'alina essuubi okusasulibwa gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi Allah ajja kumusonyiwa amazambi gonna guno mwezi guzze kutwoza washing bay oli mukkiriza osuubidde Allah okusasula mu kyokola nti amazambi gonna cwe tayinza kukoleka nga takuwozezza ekyo kusiiba hadisi eyo yajja amaloboozi 3 yajja asiiba Ramadaan nemwogerako neyogera qaama waman qaama Ramadana n'omuntu aliyimirira tekubadde kusiiba katuli kutarawuya omuntu aliyimirira Ramadana mu Ramadaan imanan nga nakyakikozerwaki bw'obukkiriza bwalina kuba bw'otaba mukkiriza ng'oli mukatuli kyoyagala kuyimirira kutuyambako buyambi kambagirireko betuli mu kino kubanga n'ekitisaaba tokisuubira tolina wekibalira nti okibalamu okufuna empeera noyimirira gufira lahu ma taqaddama min dhanbi bajja kusonyiwa amazambi go okusiiba okusonyisa amazambi okuyimirira tarawehe okusonyisa amazambi waman qama yimirira lailatal qadri ate ekiro ajemu ekikokunavu ekinyusi aliyimirira lailatul qadri imanan nga naye alina obukkiriza nti gyeri ate iyo nayo mu kiro byennyimiriza ate mulimu ekiro wahtisaban ng'asuubira okukifunamu obulungi obwakyogerwako ngufira lahu ma taqaddama min dhanbihi rawahu al-Bukhari aje mirundi 3 okuyimirira okusiiba ate ne okuyimirira ekiro specifically kiri night ekiro ekitongole maama abasajja bali mungu ne bwe yabawa nga bayimirira nga baasiiba naye olwaliro abantu batadde ezzaala mu ibaada osanga omuntu ng'etaraweya temukwatako nga temukwatirako ddala muvubuka asiiba naye taraweya temukwatako ate n'osanga omulala taraweya temukutteeko takimanyi nti mulimu ne mu mwezi guno mulimu ekiro Lailatul Qadr takimanyi ebyo byonna nga bitadde ebbali n'okusiiba takoze eki oshaqiyun
Allah bwe yawandiikako nga tuli mu nnabaana z'abamaama baffe nga twakaweza ennaku 12 ne ba asaidun am shaqiyun ono alibamu mulamwa oba muyaaye ovuutya mu Ramadhaani nga tosonyiziddwa nga geetenzigule ovuutya ku mukolo nga tolidde nga emmere eryawo eri free bazzayo nzizi olinako ekizibu sizoni bagituwadde omukoowozaako olaba kukola ebirungi sizoni ezze sajja basomanga Qur'an sajja ne bakola edduwa ezo so ziraba basheekhe babasomesanga edduwa ebuleeta nga tuli mu shaharu yastajibu du'a abantu baabwe baafa yastajibu du'a kale kituufu enkola yali ki naye nga bye bakola byali mashru'an byaliko amateeka oba kitegedde nga bwolaba nti karantini yazze mukubeere waka teeka n'abasirikale otugaa ntuddeeka teeka naye enkola gye bakutukozesamu tuziika ate eribweru wa teeka oganye eteeka mu kumenya etteeka weeriri naye ate abalikozesera balikoze ki bubi balitukwasiza kati eyo tafakkuhu fi ddiini gye baatukubiriza tewali ddalasa mu Ramadhan tizikyaliyo. First of all corona yajja kyokubiri abantu baanafuwa awo kati singa tuva mu corona waliwo ayina ennenya etuulamu muzikiti eddakiika 3 bamusomeseyo obusiraamu ali balina obudde kati wembakwatira wano nenywezamu temugamba nti tuba tuli ku mulamwa emizikiti emirala nga bwemumanyi embeera yagira ki naye olwokuba tuli tetuwera 10 batugambye timusukke 10 distance yokayigira kati n'agamba katumalirize kano ndeke kuba tulugunya nnyo mugende mukole yate mugenda kukola ki wayaqulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yagambye yaqulu Allah azza wa jalla Allah wekitiibwa agamba kullu amalin buli mulimu ibn adama lahu omwana adamu gwakola amanye empeera zaagwo lwaki zirisi kyani yazitunyonyola muziwulire alhasanatu gwe bonkolera ekirungi biashri amthaliha nkikubisaamu mu masasula emirundi 10 oba kikifaanana bwonkolera ekimu zimanya nti onkoledde 10 ila mpaka 700 dhifin kunyongeza mmeka 7 illa siyamu kujja kubanga gwe kirungi olukimala okisula wali ngomanje 10 lyo tulide ngasaddase 10 zange 2 ngagoma ngozikubiseemu 10 zogenda okummanja olide paka walobe nyongeza ate nempita nemba kubisizaamu ate bolusanvu oba kitegedde masala singa tubadde tugenda mu town netusanga omuntu bambi nga afunye obuzibu ayagala sinye 15 ngate naawe 5 zolinamu ezikutuusa gyokola ki noga nti mukazi ono nga bwagenda okuzaala nze kantambuza ebigere awa boda amutwale n'omusasula osaana kuba mmeka olowooza niyo nga ndabanga evudde awazitowa gwe neweeteekako ekizibu munnaakusobola okukola ki okwanguyirwa man yassara ala musiri yassara Allahu lahu fi dunya ate gwe otunulwamu mu ngeri ez'enjawulo kubanga n'ekikolwa kyo kibadde kyaki kyanjawulo yadde batuwa 10 naye ate gwe bayinza okukutema 3 nga bw'oli aba MP yadde bafuna omusaala naye ate kabwasiisika kabwasiisi kategereka kebabawa tekenkana kaku yagande kati mugende muyiteko mu corona awo taba baba weyo bukadde ndooza bumeka nga 2 kubanga webajja wati wasavwa naye ati butya Allah wakwata ulojje wasava bala kitavu kikikikikita baba weyo meka mugende mu mulimu ku corona aleke kuba nti batuwa 2 nti ekiki kabukadde nga 2 gwogatta omusaala gw'emyaka 2 agambye abokiridi kwate kalamu gatesende zofunula abasajja bali nti kwegamba okubaga amaani mugemu mulemu buleke yaabo
agamba nti asajja leba lwano genda bintu ebyo gundi gwe illa siyamu okujjako okusiba fa innahu li bwogera mu palamenti ng'omazi fa inna olaba omusajja yagendanga mu palamenti n'amalamu omwaka empala agigaba gyeyali abeeramu yanoonyeza mwaka lwagigaba ng'eyita mu bisambi yesaati era buli memba ya palamenti yayitegedde ekitiibwa kya Allah teyalisodde engoye ze ziyanoonyeza mwaka lwazitereke amaleyo emyaka enazambala olaba ettabbu awo wakati awo otendereza Allah alekisa difference eno neeno yensi wa ana fa inna okusiiba empeera zaako teryako azimanyi emirimu emirala mbabuulidde naye ekyo nkyesirikidde lwaki taraka shahawatahu yalesa obwagazi bw'omwoyo gwe n'agukomako wa taamahu emmere n'agireka wa sharabahu ebyokunywa n'abireka min ajili ebyo byonna bikola ku lwange liswaimi musiibi alina farhatani amasanyu abiri farhatu essanyu namba 1 inda fitrihi alifuna mu kaseera kokukola ki okusiburuka kwa bika bibiri oyinza okusiburuka ku yidi mulaba mutya okwejaga abamu nessanyu balijjamu nnaku essanyu lizaala amaziga kubanga aganaga nti olugoye lwange ani asaba olugoye abasajja tebatera tebakyasaba ngoye nenfumba ddaaku ani yakugamba nti okufumba ddaaku bantu bamuzeeyi babakuza bubi ani yaga nti okufumba ddaaku kusasula olugoye okufumba ddaaku omubaka agambye teri mpeera zimanyi gweyagala lugoye yadde nabbi tazimanyi awo wonna oli wakati mu kusiiba kwo empeera zirinde eri Allah bakuwe lugoye lute n'amakaago babasajja nga tetusaba ekanzu y'ensala yidi 10 yatuleetera ekanzu subhana olugiyisaamu sabbuuni ne paasi terina mukolo gyetalaga naye abakazi buli yidi baagala lugoye ekanzu ezaffe tebaziraba amaka negaffa bitaliimu ebyo tebiriiko hadisi egambye ebikwatagana n'okusiiba byonna ddaaku eri omwo biki kusiibulukoka kusiiba ebyo liibyo byange wa ana ajizi binze njo basasula musajja talina kyayinza kukusasula kusiibidde nze ndina kufumbira ddaaku gubado tolya anna abantu bategeere ebintu bino atusasula nnyini kisiibo ye Allah daakuyo eri omwo ate nane mu kisibo tebabonaabona nnyo embuto ziba zigizigi tulyako kanu ne tugira nekanesi olugoye lwange lwayidi gani yagamba naagala n'okusaala sebo teyafunye lugoye kaiti nkujja kuzambala Allah agenda kuleeta yagala kusiiba kwange si kwange nze bbaawo wa Allah eyagalwa ana ajizi nja kukusasula mukazi gwe yafumbye ddako otegeere nze bali nsasula kugireeta gwe bali kusasula gye oliba onsinga ki badde nga nje ngireete wofumbye enfumbu lwandisanga nawo naagireesa akusinza bakubye engoye daaku kipaati yakusiiba twena tugishayaringa nze ngireese gwofumbye bali mpeeza okuleeta bakuweza obuvumbi falina uli wa ana ajizini wa farhatu inda liqa'i rabbih waliwo essanyu erijja okubeera mu ssaawa y'okusisinkana Allah ng'atukwasa emidaali gyaffe egyaki egy'okusiba olaba muntu bamusasula wano naye n'ogaa ya rabbi singa nange nagira abasiraamu batukotogera ne batatubuulira nze mbabuulidde rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin kubudde obwo abatali basiraamu balyego nti singa naffe twali basiraamu bali be bambaza balindi uli hasani biri byonna bye bamuwadde nti hasani babatadde mu ngoye zizi za kiragala bagenda ekyo kimbukusiiba naye baganda baffe basiiba nabo bakava mu kalema oba Kenya bamuyita kalema eChina nayo bamuyita kalema ati kalema oyinza okubuuza ebitta okusiiba kwabwe emisana asiibye naye tekimulobera kuba na mukazi we kalema muwangu kati babivaako basiiba ki
basiba lunaku lulamba baga kuva ku ddiini y'abajjajja balya eri ddiini nnyumya ya busiraamu naye naye erisebu yali konku gye twasangawo omulokole wedda ye waleero yayimiriranga mu kkubo n'aga nze natta nnyoko nze guulaba nze nabba ente eyo buzayagadi bwejja omunoonya bagenda okulaba nga bafanye ekibwatukira bamuse tebalina kye baatuse eyo ente gye yayogedde ku luguudo baga katemwogera mujja kuggwawo bakalabula njiri nkalu yesu akuyita siyogere ezambi bakulage wala khalufu fami swaimin akaswa kava mukamwaki wala khulufu fami swaimin atyab inda allahi min rihi lmiski kawunya bulungi nnyo eri allah okusinga ki hadisi gitusimbyayo tugende idha kana yaumu sawmi ahadikum bwe lubeeranga olunaku omukumwe ng'alusiibye fala yarfuthu takolanga kikolwa kya buwemu wala yaskhabu bwe kiba kigambo tawemulanga tayombanga fa in sabahu ahadun naye wabanga omuntu amutakula n'amuvuma awo qatalahu bagenze mu kikolwa kulwanyisa falyakul gwegamba bugambi inni muruun swaimun nze ndi muntu yakoze eki yasiibye waasiibye ndeka lwaki ayagala okuteeka amabala n'obukyafu mu kisiibo kyo tetuyomba olulimi tulukuuma ebikolwa tubyerinda oli bwagezaako okutondako lutalo mulwane mu bikolwa oba mu bigambo lutalo lwa bigambo ebyo byonna olidde byetegule takuttira ki yakugamba nti walina baseeka baffe nga bakubanya emiggo mbudde obwo bakyayisa n'abaana bangi okusoma eddiini naye nga ramadaani wejja nga tugamba alhamdulillah twakomanga ku kigambo gwe singa tebadde ramadaani gwe ogenda na bubiri obwo bubiri abanga atakubira teriyo omuwalimu atakuba bonna baali bayonooneka bakyusa waliwo mukuba tomwekubira yakulu sallallahu wasallam ombaka yagamba man lam yada omuntu bw'atalekayo qawla zuuri ebigambo ebyobulimba azuulazuulawo ebigambo n'abyeteerawo nga tebiina mutwe n'amagulu qawla zuuri ebipangapangawo ebigambo alimbalimba walamala bihi n'okugenda ng'abikolerako waljahlu n'ebintu ebyobusirusiru falaisa lillahi haja allah talina bwetaavu gyali fi an yadaa taamahu wa sharabahu okuleka emmere ye n'okuleka ebyaki byonna kuteeka miziziko ku kisiibo kyo kireke kukolaki okulimba kuveeko okukolera ku bulimba kuleke amasimu gajja oli ludda wa ndi Kampala naye nga ali mu nnimiro akolera nnyo ku bigambo ebyobuki ebyobulimba olidde nzija naye wallahi nga tajja okumanya bakadde baffe bakuuma ekisiibo nze nakula sirabako muntu lubawowedde mu kisiibo baafubanga nnyo wano nga kigenda okuyingira olwamalanga kuyingira bappa naye nga ekyo kiri haramu okuwera mu kisiibo ku ddiini ewajjajja kiki kigambo kiki ekiwunuuna nti nkufumbizza kyekiddaawo omukolo ogwo kumbaga mukusiibulukuka tetulya tuwoowe ku magalibi olumala okuwoowa nga tupaliita mmere yaffe kutubo kuno omuvubuka bamugamba osobola okuliraana mukyala omusawo bakanamuga tomukadde ne bavuga ati kakati abavubuka kati abawasiza eggulu nga ramadaani bali ku bunkenke lwaki ondaba ku bunkenke embaga nezifa lwa hadisi olyawa lwa hadisi gisimenga munkwesa enkweke kolwa kumagali duwa wano tuba eduwa ewedde wano eduwa weggo wanu eduwa wanu tuba ku duwa ya muzeeyi wano nga yakaggwa nituwoowera wano oluva mu magalibi nga tuganda abange kale tunabasiibulukuka nti ebula eddakiika nga 2
abaana bano tubawowe ate okuwakwetagisa ng'ositama ng'okwata mu ngalo za mutabani wo oga nkufumbiza Joweeri ya Nakayiza ku lw'amahale 15 ebintu byangu ate baganda bagamba ezisukka 5 mu Ramadani biseera byayinjale 15 z'omuwadde okkiriza zekereza amahale 15 ogula chapati ku lw'amahale 15 z'omuwadde kiri wano gwina nakuwasiza mu kisibo 15 ku masibu kukawali bwe tumalanga tugatta edduwa yaffe n'embagayo emmere gye twakoze yedduwa muyitidde ekyo kiba kibi nnyo alfatiha nezigatta anna ayagala shortcut okwata ebyo olidde biba bidduka oba oli kuloole naye gwe n'obeera n'omukazi nga wa haramu nga waliwo edduwa yagundi gone mugaye kuni mbadde nsaba mufisize yakadde ku dduwayo mbere kameme gyateriga nti njagala njiyitemu emmere egyo mwakoze abalimu bajja kubaawo kigenderaawo mwalimu naawo omwenkumi zeezi n'amahale geezi mwalimu ezo zikuba were mwalimu agoba sente sajja nga balina ekisa mu Ramadani bagala tukolanga mu Ramadani teyesebu nabeeranga mpa wabula olunaku oyo bwagana ng'ogenda kumula ebintu dini waasa ategedde kibakugaye nti mugende musome obusiraamu obutegeere ebintu bijja bbanguyira nga mumaze okolaki yatafakahu fi ddiini man yuridi llahu bihi khaira yufaqihu allah bwakutegeeza eddiini ate weegazanyiza muli noga nti kyekyo ebidongo obiwonye abaali kusabye bino nabiri byonna obiwonye embaga emmere yonna ogiwonye oyakunyizi mu mmere kakati awo omuli yamanya ndi kati ndya yambaga alibya yadduwa obeerawa ku korona ne mu korona nkukakasa bajja ziso bawerera ebirala naye tuzanyira ku musiraamu omufu age akolana ojja balaba nga beesoloosa bajja kuba bakube subhanallah